to tell you that NRM has done more on that book. Because what? Bano, we show you all these youths among you. We think by now, you people should be youth leaders. But due to the corruption, this is why we go on to tell you that President Museveni changed the national constitution in order for him to rule. And to deny you people a right to democracy, to deny you people, you fellow people who should be great leaders, denying you a right to go in the parliament and speak. Even if I die, shall my country live on? Nepal, our mother, this country gave us birth, nurtured us. But what did it ask in return? Just our honesty, our hard work, our contribution. Nepal is ours and its future is in our hands. Uganda bamukasera kano nsobola okugamba ate munange ensonga zo zikyuseemu ebintu byo nsobola okugamba nti bikyuka bukyuse ensonga eziraga nti ate enkyukakyuka ebindabinda nga National Unity Platform bwe bagamba byate munange byongera kubanga byolika katandi awo kentandise nako akuliko wako omwana mulenzi wa side z'ennepeeri bwe yava mu mwezi gwalinga gwakubiri mbasera bidde mu mwaka guno gwennyini nagutandika n'ateekawo embeera gye wandiise eyateeka abakulu ku nninga era mu kaseera kayiseeko emabega waab'e Nepal bo ate ensonga tezabatambulira bulungi Prime Minister agaddako ne President mwabalabako nga batwala gye wandiise enkyaji mu mbeera okuba nti ate abannansi ba Nepal bo beekalakaasa mu mbeera bwetyo nkuddizaako omwana wa wano Bushenyi omwana mune Uganda naye yavuddeyo n'abeera nga nteekawo embeera gye wandigambye okuba nti yeemulugunya ku biki ebitambula mu ggwanga lyattu Uganda mu debate y'essomero eyabadde eyakasammeeme ensonga zino muzirabe zitambula nnyo ku social media ne ku platforms ez'enjawulo konza akufiris exclusive kutusinzira okuba nga tukuweereza kankuleetere ku nsonga zino osobola okuba nga ate munnange ozekkanya essomero akusaidize Nepal eryali Headboy Mulamba amanyikiddwa nga Abbas Carol Road akusomero liwandigamye ate munnange era side era secondary bwe yavaayo n'agamba nti nedda ekimala aba Nepal muzukuke amubeere nga mutereeza eggwanga lyattu oba nakazadde w'eggwanga oba Nepal ate munnange mubeere nga mumuyimiririramu amusobole okuba nga muteekawo enkyukakyuka wabula ate ekisinza okuba nga kyeraliikiriza ab'enjawulo oba n'abamanyi mu ggwanga lyattu Uganda nti ensonga zennyini ze yayogerako ezaateekako oba ezaaviirako kasambulira eyaviirako banna Nepal okubanga ate beekalakaasa oba n'okuteekawo embeera gye wandigambye yembiranye eyatuukawo n'okulaba nga bapulezidenti bagibwako oba ne bamwamirwako ku bufuzi mu kaseera kano z'ensonga ze zimu omwana muwala oba omwana omuto owa primary eyavudde n'abeera nga ensonga ze zimu zennyini zayogerako nga bwe zikuleetedde osobola okuba nga ate ozekkanya Feels exclusive wetusinzira okuba nga tukuweereza evidiyo gye likinge oba ginkonyeremukko ku like esobole okuba nga etambula ab'enjawulo abasobole okuba nga ate bekkanya kubaka nga buno seso azabeerawo mu kuba nga ensonga nzikusemberezaawo eniyo comfort zone ate naye osinzira okuba nga ozekkanya nezibeera nga tutambula bukwaku nezikusangawo eniyo comfort zone kale n'ensonga za leero nsobola okugamba nti ate zo zigenda kuba za kugeraageranya ku biki ebyatuukawo ku side za Nepo agattako n'ebigenda okuba nga bisobola otuukawo mu ggwanga lyattu Uganda ensonga ze zimu point ze zimu zennyini omwana ono zeyayogeddeko ku biki mwana mulenzi byayogeraho ku side eri ebyabaviiraho okuba nti ate eggwanga lyagwamu liwandiise nabesokolabe katambika nate munaawo komawo atwengereko naga leero. Wadde wetegereza bulungi oyo no yali chaos wabiki ebyatuukawo mu maka g'abakuukutivu abiwandiise bw'otyo mu ggwanga liri erya Nepal wabula ate nakutegeeza nti ensonga zennyini ezaaleetawo kalunsambuliro oyo okulaba nga basajja bakulu bavaamu ne bagamba nti akatuteekewo embeera gye wandiise ey'okwekyanga oba embeera ey'okwekalakaasa bye bimu mwana wattu byeyayogeddeko eyasinzidde ku sayidi z'ebushenyu kale n'osobola okwewuunya nti ate munnange esayidi eri bano be bagamba nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate talinayo obuwagizi oba gy'oyinza okugamba nti President ali mu buyinza essaawa zino
eyo gyasinga okuba nti ate n'ennamba esinga okubanga emuwagira wabula ate omwana wattu bwe yavuddeyo n'agamba nti NRM has done more harm than good oba ekoze byekusinga ebirungi byekozeeko mu kaseera kano ensonga zeyamenyemenye zetugenda okuba nga ate zitutunuulira oba tutunuulira mu kaseera kano yasoose kuba nga creditinga nga bw'ogenda okuba nga wekkaanya ku nsonga zino kasuke nkugireko ku katambi wekkaanya ensonga bwe zatambudde ku sayidi n'okomewo ate munaye tuzimenye eminyi tuzogereko tuyengereko n'agaleero. I think that this debate has been about comparing since NRM began the goods and the harms it has brought to Uganda. But Pano, I think in the first scenario where Team Negative loses the debate is where it goes on to compare in the 1980s where NRM had not yet gone in power. I think that is what they call that is what they call wrong interpretation. So I think we should rather improve on that. Two, Pano, they come and complain about things like they come and complain about things like NRM government has promoted security and what. But Pano, where we go on to tell you about things like corruption, they go on to say that look, that there is corruption in all units of the government and families. But Pano, where we tell you that that is a major obligation that NRM should be stopping. That's why we go on to tell you that NRM has done more on the good. Because what? Pano, we show you all these youths among you. We think by now you people should be youth leaders. But due to the corruption, this is why we go on to tell you that President Museveni changed the national constitution in order for him to rule and to deny you people a right to democracy, to deny you people, you fellow people who should be great leaders, deny you a right to go in the parliament and speak. This is why they go on to support a person who denies other people's rights. This is why we go on to tell you that the current NRM government has gone on to deny people human rights. Where we go on to tell you that it went on and imprison. Where we go on and tell you that it's gone on to imprison, it went on and imprison who was trying to fight for your human rights. Where they come and tell us about president who is denying you a right. You people who have talent, we go on to tell you that where they come and argue for things like corruption, where they come and argue for improved roads. But we want to explain to you that a high percentage of hospitals and schools being built are in urban areas. Why a high percentage of Ugandans are in rural areas, making them unable to get those social services? I beg to submit. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Asiraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Seeka Asiraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase ennamba yange yeeno eri 0707763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu, viza zibuze, amaka gakolongotana, sente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala, nja kukulombera edduwa, ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abuterevu ensonga ezo nga bw'ozirabya Hose n'agaba credit n'agamba nti mugezaho okuteekawo comparison oba n'okucrediting nga Uganda mugamba nti ate musajja mukulu ahaddewo ensonga za security naye ate security egasakinga eggwanga lifumbukiddemu abali b'enguzi oba n'obuli bw'enguzi mu sectors ne mu departments ez'enjawulo. Kale nno eyo ensonga nkulu nnyo bannayuganda mukimanyi bulungi nnyo nti enguzi yo mu kaseera kano tulinawo osobola agenda n'otabaako ate kasente k'oteekayo okulaba nga oyisibwa bintu byafuuka bya mwana waani. Ensonga nkulu nnyo mwana wattu gye yayogeddeko eyo ate yakomyewo yayogedde ne constitution change. Nagamba nti musajja mukulu Mzee Museveni ateekawo constitutional change nga bw'owulidde mu nsonga ez'okuba ate munnange yeyagaliza okuba ng'akyabeera mu ntebe oba okuba ate munnange akyavuga. Nagamba mu kaseera kano ab'enjawulo kummwe abandi banange atudde wano mwandibadde ba youth oba abandi mwandibadde abakulembeze mu myaka gyammwe egyo emitwabula ate olw'okuba nti constitution ate munnange yakyuka ansobola okugamba nti nedda mukyali awo muli oba ne levels mukyaliko zeezo olwansonga nti omukulembeze ate munnange yakyali mu ntebe. Bangi muzikuze babagamba
bagamba obanga babategeeza nti mwe bakulembeze benkya mu kaseera kano osobola okubanga okikkanya point omwana gyayogerako ng'ejjayo kinyini nti ate abakulembeze benkya mu kaseera kano bakyalemeddwa okuba abakulembeze oba enkya tetuuka lwa nsonga ate munnanga omukulembeze w'eggwanga yakyusa constitution ye n'abeera nga yeekuumira mu ntebe nga ne mu kaseera kano yakyali president. Ensonga zino nno yayongeddeyo maaso n'abeera nga azeyongerako oba nga azoogerako alina we yatuuse n'agamba oba alina watuuse n'akoona ku denial of rights agwenga munnansi ali mukunda ba mu kaseera kano eno okuba ate munnange eddembe lyo lirinnyirirwa mu ngeri gyewandiisa ate munnange lityoboola obutobooze mu kaseera kano omukulembeze ali mu buyinza agwe bagamba nti yaleeta eddembe bula ate ng'ogenda olaba nti eddembe ly'obwewange eriwo eri abantu ab'enjawulo lirinnyirirwa okuggyako bokka ate munnange bwe wandigambye nti bwe bali mu ntebe oba bwe baliko ne mu bifo eby'enjawulo by'osobola okugamba nti ate munnange birabikako mu kaseera kano ensonga zennyini ze nakugambye nti zeeziri ate munnange zatrigalinga bannepaalu ne bava ne bateekawo ensasagge zennyini omwana wattu zayogeddeko His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu alina ensonga za tembe tuwawaadi ali mu kampeyini ze abatera bagamba nti mwanike ku mikono abali mu myaka ate munnange agasukka 4 oba abali mu myaka waggulu ga 40 ekisifundikiro oba kigenda nekizuuka nga yeeka agattako n'abalaba muli emabega babeera mu myaka 40 kuba ye yagaweza dabula ate mu kaseera kano kikulaga ki nti abasingira ddala obungi ate munnange tebalabanko ku president mupya osobola okizuula nga mu kaseera kano agwali mukunda bananga ali mu kwogera waneeno ate tulabanko president mulala ate nga takikyasuubirwa nti omugwegwa nga president aliko mu kaseera kano akyeyagaliza ekisanya ekigenda okuba nga kiddako n'abaana be tugenda okuzaala oba bagenda okuzaalibwa babeere nga balaba oyo president agenda okuba nga akyaliko era nga kyogerwa nti niwanaaba avuddeko ate nawagenda okuleka wabeere nga asikira ensonga zino azisobole okuba nga zitambula mu ggwanga bwezityo akwegamba National Resistance Movement atebeere nga eggwanga erifudde lyansikirano oba nga erifudde bwakabaka nti ate munnange bagenda kuba bayisikira bwesikizi mu mbeera bwetyo kale nno ate teyabadde omu yekka bwatyo nayankuya ate ku nsonga zino osobole okuba nga ozekkanya ebyatuuse ku Bushenyi Parental Primary School ab'enjawulo ate ng'ensonga baziyisaamu eggaali abaana bato nga badebatinga ku biki ebitambula mu ggwanga lyattu Uganda debate oba motion yabadde nti NRM has done more harm than good soko ulire ku mwana nokomewo atuyengere ko nagalero. So panel, we argued on the idea of constitutional justice. How does this come about? If by now the president hadn't changed our constitution, some of you would have been president. Because I think the constitution in the past, it stated that one president should rule for a term of 5 years and then give a chance to someone else to rule. But because the constitution has been changed, you have not yet been a president. You'd have been a president by now. You would have contested, you'd have voted someone else. But the constitution was changed. So, do you have the right to go? Do you have the right to be there? No. With all that being said, I would like to raise my case and ensonga ya constitutional change no mulabyeko nga komawera nabeera nga akkatiriza ekyo oba n'ategeezebwa nga nti musajja mukulu ate munnange yakwata mu ssemateeka y'eggwanga lyattu Uganda ye asobole okuba nga yeekuumira mu buyinza mu abakulembeze b'enkya ate oba munnange abagenda okuba nga muteekawo enkyukakyuka temukisuubira okusinziira ate munnange bo abakyekuumira mu buyinza ensonga bwezityo bwe bazikwasaganya Phil's exclusive nakugamba nti wobisanga anosobola okuba nga ate munnange wekanya biki ebitambula mu ggwanga lyattu Uganda asesonza abeerawo mu kuba nga ensonga nzikutemeratemera n'ezikutuusizaawo in your comfort zone wekumire ku mukutungula obubaka buno like nga video toyerabira kubanga ate munnange ogikonamu ekigalo ashikashira fudde naye tomwerabira kugamba nti musaale nnyo amumbeere okuba nti ajjanjaba era agonjoola endwadde n'ebizibu ebyenjawulo byonna ebyolekera mu bulamu bw'osobeera nga omukoonako akunamba esimu gyolabye esimbi ya 10 mu screen yo ajja kuba akuvumula ajja kuba akujjanjaba ojja kuba okomawo kumwebaza kale no kankolekera obubaka buno osigale nga obwekkanya wekumire ku mukutu atukomawo n'amala mangi nnyo.